Acha kuba na yashirafu bamwiye mu kama katonda. Masashirafu mama. Masabuganga wa yashirafu. It is the final channel B in the know. Olunaku olwalero olunaku lwanaku nyo mu kampu ya People Power oba NUP. Oluvannyuma lw'okubeera nga Bobi Wine wabadde yakava okusaba mu kyakyo ekitovu. Wabaddewo embeera etabadde nnyangu mu Masaka olunaku olwalero. Munnamawulire wa Ghetto TV Ashraf Kasirye akubiddwa essasi ku mutwe. Akubiddwa essasi ku mutwe. Bwatyo n'anogoka okuva waggulu ku motoka eya Bobi Wine n'agwa wansi. Akatambi we kali kintisizza nnyo ne ngamba ebyobufuzi wano ebituuse. Kubanga omwangu ajja kusoma nti munnamawulire yakubiddwa. N'ate w'otula n'analyzinga video eraga emotoka ebadde epaakinze eyimiridde, which means it was still. Ng'era omuntu akubye Ashraf essasi alina okuba atadde mu Bobi Wine n'apimamu ne Ashraf n'asalawo n'agenda ne ye ndowooza gy'alabye nga easier target oba small target. Bwatyo Ashraf n'aba ng'akubiddwa essasi. That is my opinion okwanalyzinga video eyo. Niŋŋamba naye abakuumaddembe balina okukuuma abantu n'ebyabwe. Kituufu, Bobi Wine ayinza okuba abadde akoze ensobi okukola procession mu Masaka. Kituufu. Naye w'otunuulira motoka ebadde eri still nga kitegeeza poliisi ewangudde. So omuntu yenna akoze decision eyo nti kankubone essasi akikoze nga alowoozezza, akikoze nga tabaze kyekiyinza okuddako, akikoze nga tataddeemu, munansonyiwa. Story nzibu okukola because bannamawulire mbadde mbiraba mu nsi ndala nga bannamawulire bafuuka target ya poliisi oba ya bitongole bikuuma ddembe. Wano kibadde tekinnajja nnyo naye kino kitiisaamu. Bwato Ashraf ali mu ddwaliro alwanirira bulamu bwe. Bannamawulire bangi bakubiddwa olunaku olwaleero omuli Ali Mivule owa NTV. Ye boda boda kwabadde atambulira. Ono Ali Mivule akubiddwa tia gas ku kisambi. Oba rabba tia gas. Kakebeka tia gas bakamukubye ku kisambi. Era naye alabiddwa akonga embeera gyali mu sinnungi. Munnamawulire omulala ye Daniel Rutaya. Bano nno bonna mbamanyi ng'omuntu. Nali nsinkanyeko nabo mu mirimu gino egy'amawulire gye tukola. Daniel Rutaya ate ye mukwano gwange. Akola ku NBS TV. Ye boda boda kwa badda atambulira ye kubiddwe sasi. Bwatyo n'agwa ne bagwa. Tomanya esasi okwata boda boda eri wansi nga bagamba sasi eri kuba mu bbanga naye Katonda n'azabibye. Senga ndowooza ne Rutaya zembuyaga ezikaze engoye. Mu mbeera eyo yemu oyo nno munnamawulire wa NBS TV. Mu mbeera eyo yemu bodyguard wa Bobi Wine Francis Sente za Kalibala ye bambi afudde. Francis Sente za Kalibala atomeddwa, kigambibwa atomeddwa emotoka ey'amagye emutomedde emirundi ebiri ne mulinnya mu kifuba ne mwasana ensingo nga Bobi Wine bannyonnyola. Bambi ye afudde kitalo nnyo. Kankwe Bobi Wine yanakunyo muganda wafe
afude njagalo basaba njagalo basaba manyiti waluma manyife na chitu tamunda mubere bagumu nebo batoli mugumu wachi pretending anti oli mugumu oja kweka ngango gumye kati okuguma chisigaza choka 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 otuta gwamu manyi onakuduja kucha twenyumirize mu byetukola kubanga sibi chamo baganda bange tuli bachamo chanaku naimba denyina okuba mauli lago agenaku papi abadde nemeso kujjo kogera namwe galuza nti nyinengeri genyi oba tusaka mauli lage enjawu nenga nyina babu lina mazima kwanga bino byetulimu yaddala kasabe fena mukama atugumye nenda kudayo munda kibere mu intensive care following Ashraf nenja gaba za mama nyi Ashraf tune subi yaja kuterera chana kunyo kumana abandi uyu nza sirenze baganda bange simanyi mwenye za kunyonyola bazade baba nabo I know simanyi namwe mwenye za banyonyola Naiche nyuzo kukamba, kukubabulika mazima. Kika maule kemba denja kalubawa mifano jami. Ne buli omu agumye mune. Abana bomba kwa teko, umuhagi nge mnyweze. Nena tuwe sivechi mnyu buli omu agumire. Basawo bakole kisoboka kyonna. Kulaba kwa Ashraf ulambwe babutasa mbade ntuka wano anyingira mu intensive care nzo kulaba muntu kwa bapikapi kwa mtima nzo kulaba nga yu Frank bamutomede bamenya magumba ga Jaws na magumba gombolago bamuitane kuchifuba na bleeding anyo musaye ne gwenda ne mawugwe sawo bade bachamupika era kati mbade naye naye chanaku bategeza ati Frank afudde baganda baje saba mumpulirize bandani abalabe b'eggwanga abalabe baffe kino kye baagala okulaba baagala kulaba nga tuli broken mumpulira kye ŋŋamba baagala kulaba nga tuli broken baagala kulaba nga tuweddemu amaanyi mwena mmanyi tewali musango gwe tukola mwena mmanyi nti bintu bye tukola biri mateeka mwena mmanyi nti be bamenyi b'amateeka emotoka yamaje etomete Frank ne damu ne mutomero mulundi ogwokubiri bakigenderedde banaffe ku bangi bebaze batemula nga baagala tumalamu amaanyi zenga kibagamba tekano ka gurupu akatono kemulaba emiliyoni 45 esuubi balirina muffe esuubi balirina muffe bigenda kuba byangu bigenda kubamu amaziga bigenda kubamu obulumi bigenda kubamu amakomera ne temugwamu manyi baganda bange temugwamu ki temugwamu manyi Bobi Wine akubiriza abawagizi be bonna nti mugume kubanga kirabikanga abamuvuganya oba bavuganya baagala balaba mu mbeera eyo ey'okutya okutya kungi nnyo mu camp Noop oba People Power olunaku olwaleero okutya nga kuyingiddemu n'ennaku kuba abantu b'obadde omanyi ng'obeera nabo buli lunaku okubeera nga kati omu alwanirira bulamu bwe omu bugenzi kibi nnyo tusabire eggwanga lyaffe kibi nnyo ge gamawulire agaliwo naye ne nkukubiriza nti gwe wenna omunnayuganda ali eyo amaanyi go gakuli mu kalulu.
na 14 vayo rondo muntu oyo yenyini gosubira anti goyagala fena tukirize ndimo politics oba mukuvuganya waliwo ebintu ebimu ebibaawo nga tosobola binyonyola nga bibaddewo obubeezi olina kugamba nti wekitibwe kibaddewo naye sigala mbakubiriza nti Uganda teggwaawo leero, Uganda teggwaawo nkya, Uganda tegenda koma kuffe, abaana baffe n'abazzukulu balisanga Uganda. Kitegeeza ki? Kitegeeza osobola okuba omukakamu n'olinda. Osobola okusalawo n'ogamba nnonza akalulu kange emyaka 5 gino. Woba owangudde n'ojaganya. Aba kuwangudde osobola okuguminkiriza because Uganda teggwaawo. Uganda teriggwaawo. Uganda eriwo nga bwe wagisangawo era bw'ojja ogirekawo. Gwe wenna alowooza nti Uganda ogyagala nnyo. Nina essanyu okutegeeza nti Uganda ojja girekawo. Naye ekyo yo eri must. Mugagga mwavu munnabyabufuzi si munnabyabufuzi. Uganda ebejja kusigalawo. Naye Uganda ng'omaze ogirekawo. Biki ebiri kwogerwako mu Uganda abali babasigaddemu. Omwaka guno tegubadde mwangu. Bantu bangi bafudde. Sheikh Muzata, Kalisa, Sheikh Kalisa, Chivedinda, bantu bangi abamanyi Kasirye Gwanga, Bantariza, olabanga abo bonna bantu baamanyi. Naye olaba abantu abo bonna abamanyi balesewo Uganda. Kitegeeza nawo omupoliisi, nawo omusirikale. Yesu okwasa mateeka, naye manya ndi mu bana abagenze mubaddemu ba general, mubaddemu abantu abamanyi, naye Uganda bagireseewo. Naye bogeddwa akoki? Nze ndowooza ffenna nga tukola emirimu gyaffe, kituufu nnyo kola emirimu gyaffe. Eba kuba obuvunaanyizibwa bukole, naye bukole mu mbeera eyo yennyini. Ogambe nti senga si nze mbadde akola buno obuvunaanyizibwa, kino kye nkoze nandiyagadde bakinkole. Kye nkoze senga oli yakikoze nga nze ndi ku receiving end, kyandikusanyusizza? Wondegera oba ku receiving end gwe alina obuvunaanyizibwa, obanga gwe oli ku receiving end, ekikolwa ky'okoze kyandikusanyusizza? Bwe kiba tekyandikusanyusizza, then tokikola mulala. Bwe kiba kyandikusanyusizza, then kikole. Wontegedde? Bwe kiba tekyandikusanyusizza, tokikola mulala. Bwe kiba kyandikusanyusizza, then kikole. Munnamawulire akutte kamera. Kamera tekuba luyi, tekola ekwata biriwo. Kati ate tali omu nti ye ono omukubanga ebiriwo byonna obibisi. Bangi waava waddawo omulala, waava waddawo omulala. Kitegeeza tosobola kuba munnamawulire mbu oziyize amawulire gaakutte. Aa, ekyo kye kitasasoboka mulembe guno. Kubanga oku broadcasting oba okuteekayo ebintu byonna ebibaddewo mu kitundu kyo, teweetaaga kusooka kufuna lukusa kuba munnamawulire. Omuntu abeera bubeezi na simu nga sina kamera simu, n'akwata ekibaddewo era n'akiteeka, ensi n'ekimanya. So ndowooza ffenna nga tukola emirimu gyaffe, twekubirize okubeera nga tukola ebintu nga we tuba tubadde naffe ku receiving end byanditusanyusizza. Bwe kiba nga tekyandikusanyusizza, then tokikola. Mawulire gannaku olunaku olwaleero. It is the final channel. Be in the know. Tusabire munaffe Ashraf, tusabire munaffe Daniel Lutaya, Ali Mivule, bannamawulire abo Katonda abataase, ababikeko akasubi, baddewo bayimirire ku magulu gaabwe. Then Francis Sente za Kalibala, Odegaard wa Bobi Wine, wumula mirembe, wumula mirembe.
katonda bwatyo ndoza we yali yawandiika. Kubiriza okulonda londo mukulembeze gwe gwokiririzamu. Sigambye londa gundi londa gundi gwe londa omukulembeze gwokiririzamu. Era omekinge shua nti okubiriza abalala okukola kyekimu. Kubanga mu democracy what matters are the numbers. Baba la kalulu tojja gamba nti nze choice yange ye nunje nnyo. Aa choice yo newe banunji nnyo. Nenga akalulu tekaweze mu box. Nina enako kutegeza mbuno ojja kusigala okukuluma. Mu politics sindi buli awangula ya baba dasinga. Aa ya basinzizo obululu. Tombuza abufunya atya abukoza atya politics basa basoma. Winner takes it all. Numbers matter. So mbakubiriza mwena. Mugende mulonde. Nga kubi nanya. January. Nuhuza katesiga de weeks meka. Weeks satu. Weeks satu. Weeks bili. Weeks satu. Tulonde. Then tulinde Uganda. Egendo kubira o. Emyaka etano. Ebyo ufuze binabira emyaka etano. Ejijia, pako kurondo kurae kunatuka. Zidamo kujukiza nti Uganda teko malero. Uganda teso vula komalero. So okumo obuntu vula mchikulu nyo. Okume mirembe, chikulu nyo. No kubeda nti Uganda. Fenanga wetuli uo. Tujajire kao, tujirekira abana, tujirekira abazukulu. Na yenga, eteka lili nti buli omwali no kureka oko Uganda. Paka ndoza Yesu lwalijja ku nkomerero natu wala abali babalamu. Na basitulanga balamu na batwala muguru akiriza muzikiriza yeyo. It is the final channel binde no? I'm out.